Onyumiddwa? Onyumiddwa ki? Kiki onyumiddwa? Sho. Tuko babuuzeeko. Buuza ku bantu. Buuza abantu. Gamba wayo. Bweyogera wano. Mudde ku nze. Ono muleke. Mukabere wano ku kiddo. Gwe mbuuza byombuuza. Tofaayo. Ono mwenyini yagenda osikira entalo. Nvuddeyo. Ani badde musanyufu. Badde very happy. Gwokimanyi ekintu kino sikirabangako. Nze bukyankuba wano. Sikubangawo nga enkubyewo leero. Badde y'amaanyimu. Okusinga biri byonna bye tubaddemu. Bannayuganda balabika bayingidde endongo eno basazewo bawagire. Ensonga ki buli omu abadde afuna. Buli muntu afunye. Okimanyi tewabadde flop yonna. Buli muyimbi afunye. Okitegera kati naffe tuddamu amaanyi tugenda kwongera oyimba, tugenda kwongera oteekamu obudde mu music ku kintu kye mukoze. Buli muyimbi okuva ku yatandika afu, okuva ku Azawi kuba yaggulawo. Yajjuza, buli omu n'ajjuza. Nange mwennyini n'enkikuba. Mungu n'annyamba watabayi wadde Katonda k'enkuba. Tofunye mu nnaku awo okutyanga ekivulu kisembedde nga ku Lwokuna ku Lwokusatu. Ne ku makya mbadde ntya. Ne ku makya mbadde ntya mpaka saa 6 bwe bampereza ekifaananyi ng'abantu bajjudde bali mu kusasula. Basimbira saa 6. Ey'amaanyi. Tulabe Navi yazze n'akuwerekera. Kati yeeyo laavu eri mu ndongo weewaawo mulimu abakyalimu enzikiza. Ate nga bangi. Tegera mulimu abakyusa, mulimu abongera enzikiza. Naye nze sijja banenya. Fiya. Ebiseera ebisinga bw'otya omuntu omaliriza omwewaze. Kati batya nnyo. Kati banneewala. Tegera. Bana abantu badde bangi nnyo. Babadde bangi nnyo. Nze siyimbirangako bantu bwe bati bukyambaawo. Sibayimbirangako. Ensonga lwaki munda mbadde yape. Mbadde nnyumirwa, mbadde sikaayana na muntu yenna. Weewaawo ndi mukaayanye. Mbadde awo nga neyimbira byange. Abantu banyumiddwa, tebatoma, kitegeera. So neebaza Mungu. Abayimbi abakumma drop ngaloza togenda kijjuza. Chameleon teyampa drop. Abirabye kyemanyi gyali mu America, Chameleon obirabye. Kitegeera. Nigoza dda kubira engoma n'ozina. Liba promoter yakujjako ekivuga lato maanya akulabye togenda kukola. Yanyamba omuntu amanye endongo kati balamwe. Weewaawo bamugamba biki ebya politics. Bava ku kya politics asobola okusportinga n'alaba. Wano waliwo ssente oba tewali. Kitegeera. Muno temubadde mugamba ki bala mumumanyi alina gwe yawadde ticket namwe mwennyini temutawanye zifuna. Kitegeera. Nange mwennyini yanyimye ticket. Amazima ga Katonda yanyimye ticket. Inze mwennyini nga nina okuwa famire yange. Abali bagamba agenda zigaba olw'okuba ayagala afunemu baafunamu. Ngabye. Twogeza amazima. Ola sigenze wadde mu wino sigenze wadde wa. Kitegeera era sizigabangako. Lwakuba leero wadde katigera akamu tekafulumye wadde. Kitegeera Kazibe TV tezigabye. N'abamu abatuwa sponsorship omwami Balamu yabamye ticket. Kitegeera. Kitegeera kati so mu mbeera nge abantu bandazeero nkakasizza amaanyi gange era nenkakasa mbu nze Uganda's number 1. Kitegeera ebisigadde simanyi. Yenze kali gwe kino wali okirabyeko. Waliwo atoma mbu tanyumiddwa ndongo. Sijibakubye. Ndongo njibakubye abantu bangi nnyo. N'ennyimba teziweddeeyo. Kwe ennyimba nina nnyingi. Ngasalawo okuyimbira so oyimbira ennaku 2. Buli kayimba kinali nnyimbyeko kayimba. Ziba 2 days and a half. Kitegeera when I'm performing. Abayimbi bangi tebayimiridde kwekkiririzaamu nayimbira ebbanga ddene n'atasobola kukola kino abamutuufu bambi abamunafu. Kitegeera abamunafu abayimbi omuyimbi alaba abayimbi bamanyi. Alaba waakoma n'amanya levo yange erugogo esigisobola ganji esonyiwe. Sina lugogo yokka bayimbi batya n'obufu obutini. Kitegeera so onoonya omuyimbi akuyimbire ku Freedom City n'agaana okugendayo. N'omunoonya ku PTC wa Mitanda n'agaana. Ate kati kino kiwedde cricket over njimaze ganira tandika kugula bayimbi ngamba tegeka wano. Ngira tafuka kubanda waliwo ssente.
kitegeera waliwo ssente era omuyimbi yimba yenyimba nga yenna agenda okuba yiiti wano January ngenda tegekawo wano omuyimbi yenna ngenda gulayo omuyimbi omutegeke wano abayimbi bangi emikwano gyo bosobola okuwanirira ne bakikola nga gwe okikoze gwe bwoyimirira awo olaba muyimbi kyayizo ayeeta naye ng'asobola okukikola ngamu wano abayimbi kizibu n'olugogo nzibu unless kati ng'olinga olawini nwagi n'oyimbira ebbanga n'otayimbayimba naye nga buli mwaka obadde okuba yiiti ng'obadde oyimiridde oba ojjasa okikuba nesi toyinza kubanga obadde oyimba nga bw'okola shows nga bw'okola bushoshobo bulala olowooza ojja kuleeta abantu nga bananireesi ng'olinga nze sisobola mugula sobola muteekamu ssente zange I can't put my money in Zamba. Why? Zamba can't manage. She doesn't have songs like who, you, she. She doesn't have songs, so I can't tolerate. Apamye. Abikoze. Tebakyaliwo. Kati nkubuligano go mazima ga Katonda sizalawo abawagizi bawe mugenda kunyigira naye abayimbi bammwe banafuwa nga we bajja abayimbi abaliwo ne banafuwa eno generation si yammwe tegeere ate kati tukakasizza kuba tuyimbye shows na abayimbi bonna teri muyimbi abalanze n'ebisayi bijjudde edda nga ne drop zabo ziraba kati ze drop ya Bobby Wine mbanjagazaaki eya gundi Chameleon mbanjagazaaki Bebe Cool mbanjagazaaki kalo so sabe ya Bobby Wine ne ya Chameleon ne kati Bebe Cool for what use kitegeera kati so abayimbi abo banafuye mu bitiibwa tebasobola kujja sikenda bebaza na bebaza ku stage anti no interview yange ngenda bayisaamu mbagala basaponsa bange anyway mbadde nsaaga mbagala nnyo mwe bali kunteekamu wangi yeah I'm true mwe bali kunteekamu ssente mwe bali kundaba mu nsobola MTN n'osibalo kyebaza bagundi ebibuzo bijja MTN n'osibalo nogakanziteeke mu gravity nga waliwo ba Chameleon mutabateekamu kitegeera Mbukedde NBS Sanyuka KBS BBS Galaxy Kagwirawo Wensa Kiva Motors mwana bangi so abamalayo bafani ate kati bo mbasasudde ani basasudde sigenda bebaza kuba mbasasudde endongo bali bagirabyeko ngolulwa wina lwali lwange telwali lwa saha yanyimbirako chorus sha umanyi nyimba gundi umanyi bali baita change olwa Tupac yaluyimba mwalimu yali amuyimbira chorus naye we didn't see her tetwamulaba I'm English nadamu esanyu lingi kwe kwogera oluzungu ndi musanyufu mwana mwete mumanyina kumanya bwempulira bangi ate guno mwaka simanyina kumanya omwaka gwensinzo yimba ate mubasinzo zalawa ate gye mazo zule Uganda wano kola sente bodda ku bigambo by'abantu tosobola kukakasa muna Uganda tosobola kukakasa kwanza nakuba cricket over wano buli omu ng'agitya mu 2017 buli omu atajja gikola n'enkola sayina na music by that time nakola tujjuze cricket over okitegeera nendowooza kati ndi wakabi neera ne banvuma afuta ne bagamba ogabye tiketi totumanyiira nenziramu era embuzi zakutu ne bagamba era totumanyiira ekitegeera nenkomawo era mukyakuzala kyekiri kute bagamba era totumanyiira ne kati nkomyewo neera bajagamba sibamanyiira naye nze bisi ekikulu kola ssente ekitegeera ate abimi mugenda tulaga mwina ssente zemukoze abagamba muli bakabi mugenda tulaga abawoza simafu omwaka guno tuyimbye nnyo tukoze biki nze nyimbye sisaaga omugenda tukakasa kwati ebyokuyimba biwedde katugenda tandika kulaga betujje mu kuyimba ngenda mukono bwenve mukono njagenda ku buwaya ku Lwokuna mukono wanca in fact leero bitegeera then tugende buwaya ku Millennium Gardens tugende Embarara kwa Jeep Motel tugende Ehoima Colpin Gardens ku Independence Day tugende
Fort Portal Buyinga Stadium okoye sokoye totya abeera wano ku Kido nobody say okitegeera tugende Mbale newalawo naye bannanze ngenda kujja